Etandika butandisi, tugenda maaso mpola mpola. Jamada Video Productions, the home of Ugandan movies and music. Nagayo jabasa kwena gye sente edduuka liri B22, naye nga firimu eno omusuubuzi olina genda ku Perfect Videos, oli ku Yamaha Center ku paaka enkadde. Firimu eno yakafeero Jamada ekyatandika butandisi, ate nga tugenda maaso mpola mpola. Saagala bakunyumiriza bunyumiriza, twagala tumanye ku mulundi guno One Must Die, eddogo ly'abakonjo, ekitundu ekyokubiri ekyatandika butandisi, era nga Kafeero Jamada akomyewo. Twagala tumanye ku mulundi guno eddogo ly'abakonjo gye biggwera. Amisi Segujja, ekyali ntandikwa, so nga Yiga Peter Conrad nga naye ku mulundi gwe tugenda mulabako bulambalamba. Firimu yaffe ekyatandika butandisi. Namata Rania, ekyali ntandikwa, tugenda maaso mpolampola. Mwogeza Joseph, tulaba ddogo ly'abakonjo ekitundu ekyokubiri kyetutandise. Stanley Comrade nga naye ku screen kwali nnyo, ekyali ntandikwa, tugenda maaso. Makumbi Stephen, ekyali ntandikwa, saagala bakunyumiriza bunyumiriza. Kalungi Siraje nga naye ku mulundi guno kwali nnyo ku screen, tukyatandika butandisi. Mutegombwa Sula, lyeddogo ly'abakonjo patu, naye nga tujjukira mukomekereza ekitundu ekyoku ekisooka nga tetunayingira kyakubiri. Ekitundu ekyasooka twaleka poliisi etandise okubaako beewenja ku musango ogwakolebwa Nansawood, Jamada Videos ne Bobby Chimedia nga begasse muleka kutuusako firimu yaffe netandika butandisi. Aba boda boda baali basa omuntu wetwa tutandika butandisi, agenze agenze piki eba yamagulu abiri, naye bwekula poliisi kuba nga wetondekera mu magye, nga magye gye bakutendekera. Kati ekiriwo, owa boda buli walengera kuwa poliisi abanga alwadde embalabe. Owa boda okulaba kuwa poliisi abamanyi waliwo galamira, wabaawo galamira. Ekyali ntandikwa. Tedde omuliro kibumbujja. Kati ebintu byanonese dda. Kala basi bamu nobaso. Babba baabwe bali mu banoonya buli mukazi yenna yenna mweraliikirivu. Kasitoba nga bbaawo wa booda, omanya wayinza obutabaza akameeza enkya. Bawonedde watono nnyo. Babadde babayodde. Indeko eno gyova tebaliyo. Babanoonya balabike ne bayamba babba baabwe. Tukole bwe tuti, kwata eno, nze nzira eno gyo. Abakazi beekutuddemu ebiwayi kunoonya babbaabwe. Kati waliwo ow'omutwe omugubu, Mwogeza Joseph, original names. Right, naye mwenna mwabadde ki? Bobby Chimedia Eta Film. Butitizi nga kino kirubuto, nkikubidde essimu kiŋŋamba mbu kyagala okwekweka. Kakati munnaabwe okuba mbujjo. Omanyi bayinza okugamba wa poliisi akunoonya nga tomanyi weight mwali oba mugumu. Naye omala okumanya nti wa poliisi akunoonya, engwala omugulu gulinga musambi, ovaawo. Kati waliwo yadduse ali mu kyalo. Muwanga ssente ez'obuyambi. Njagala olabe. Okulaba nga essaawa ziri malya ga kyamisana. Kati jjukira munnaabwe yasooka okuttibwa, balyoke batabike ne batta omutuuze ate atayina musango. Mangu. Bateesa ni balina okuleka ne balabirira namwandu. Kati ono agaba balina osindika ssente, beekuŋŋaanyamu akabiina ak'okulabirira namwandu. Kati nzijjeyo. Eh. Nze bulungi. Kati sebo nga kigamba mune bakisindikira essente kizitwalire namwandu. Ekyali ntandikwa ye Mwogeza Joseph, original names. Bagiyita eddogo ly'abakonjo patu gye tutandise mulambalamba. Nagambye omusuubuzi ogenda mu Perfect Videos, wali eri ku Yamaha Center. Ekyatandika so munange, ate oluvannyuma ng'omutonzi mwamusuula bannaffe masabo bakyali mu mbeera etali nnungi. Sindika n'ababaka. Era ng'ennaku ebali bubi, tulengera namwandu. Naye era omuntu maze okakasa bbaawe yattibwa. Tu Era ababoda bakimukola, naye nga baali basuubira nti omusajja oyo ye yagenda maaso n'okuleka nti abattire wa boda waabwe. Si nti buli muntu gwe bavunaana omusango oluusi aba yagukola. Eritere. Ekyatandika butandisi. Erite. Akanno ogenda okudda eno. Nga Katonda mwamuvaako dda mwa Mukyalo ono yuno. Yep. Aba ali awo nga waliwo amuyita, agenda okwetegereza sitima ya Baluku. Baluku atuma sitima ku dduuka. Lwaki ogenda? Oyimirira ku bajjajjaabo, otuyimirirako, twesimba alikako gyali. Wadde n'omu. Okakasa? Sitima etandise omubuuza ebyo byagenda akola, ebintu ebyo byali byakyama, lwaki ogenda otwogerako nti twabba ssente zo? Sonyiibwa. Agenda ayogera mu bantu nti Baluku ba Kunsonyiwa. Tunulira. Ebyamayembe, ebyamayembe agenda ayogera. Lwaki oyogera ku mayembe? Amayembe tegogerwako. Ati okkiriza. Era yeetonderawo ku kyabadde agenda akola nga alaalaasa eŋŋambo nti amayembe gamubba. Sente zo. Kati bamugamba sente za gino zikima, bamugamba sente azireke ziba nokukolebwako emikolo, engeri ekiri zaali ziva mu buwambe. Kali n'agenda ng'ayogera nti omulogo ye mulumbi omumalamu olugambo olwo. Saawa eyo olwa Kakano tuddako ewa taatawe mugenzi ali wano. Kubanga bamuttirawo, bagenda otukubira esimu wano abantu ab'ekisa abaaliwo ng'omwana afudde, era twatuukawo Bakyali mu kungubaga. kuziika nga tumuziika. Munnange, bwe bityo twajjirwa aba bodaboda, naye nga bw'obamanyi effujjo lyabwe. Aba boda bakambwe. Ajja kutugumya. Owa boda kwegamba engeri empewo gyebafuuwa ennyo oluusi ebakyankalanya. Kale. Kyova olaba bagamba nnyo okwambala ebijaketi. Owa boda newoolabika bulabisinga yali abbye ku piki, aba akulabanga mubbi. Badda nkubidde. Bagenda maaso n'okuyingiza obubaka obusaasira. Nkubagiza ku bya mwana. Kyagala kulya mawulire kufa ku mwana wange. Mukazi wattu ye akyali munakuwavu ku lw'omwana we, naye ng'obubaka ate ennaku zino abakungubazi baavu bambi. Kati okujja okuleeta amataaba, afazaali akuba essimu n'atajja, aba awonye. Njala mukwa. Kati ogenda okujja eno waliwo alina ekizibu. Amanya ye Luzi Patrick. Luzzi ono yakuba sente mmeka? Waliwo aleese omusango ku poliisi. Omanyi gy'abeera? Kati Suntwe Abeera eri mma. Amanyiyo yamubba gy'abeera, bamubba sente. Luzi ye yakubba. Abapoliisi bagezi, baagala nnyo details ku muntu gwe bagenda okubba. Kyova olaba endagamuntu zajja. Oyinza okugenda ng'oli wa poliisi ng'oli mu light weight, nga gwogenda okuleeta ate heavyweight, awo weetaagawo emmundu. Waliwo ababbi abanonebwa ku mudumu gwa batuuni, naye ne wabaawo abatagenda ku mudumu gwa batuuni. Ekyali ntandikwa, tugenda maaso. Kati ogenda okudda ewamwogeza kye yakola Gwompitanga babi balubuto aba nga tajja ewa namwandu. Nange ombaliramu ebyo. Wulira byayogera. Kati emisinde gyange njami. Ono nga mugandi mune mulina okwegendereza. Kino kyonna nki? Ekyalo poliisi eri mu kubanoonya, ate engeri munange baawe gye yafa atayagala banaamuwa omuyambi babe nga bagwa mu buzibu. Omutima ne gunnuma. Kati nga mugandi olaba era nzize ndeeta obuyambi ye mwogeza. Waliwo abagamba nti okwagala muk'omusibe n'olukono osimba, naye okwagala muk'omufu, okwagala muk'omufu baaba osuulayo bbiri. Kati mwogeza kyakola engeri gyali mwogeza esente ze bakuŋŋaanya ez'ekibiina okuyamba namwandu, ayogererako ebigambo bye nagamba nja kukulabirira era nange nkiraba. Bannaye weebale. Balondo lw'amazzi. Omulaba atunula ng'omutwe piki eno ebuguma nnyo, kyetaaga nfune ku tuzzi. Kati namwandu ono naye engeri gy'ataliko muntu agakuba ku mukono tekimuganda kukola ki, kulayika nti okola ki. Akukyaza. Wabula ntambudde. Katudda ku nkulungo y'omuluka. Ontuusiza mu Katonda, ono omwami yalwala ebitali ebyo, kyali mu kujjanjabwa. N'endowooza. Wabula mwana gwe. Bisirikira essimu. Laba. Agira akyali ku bakadde nga babu. Ali ku mukazi w'abaani. Kyova olaba bagamba kyosiga kyokungula. Oli bbawo ono yagenze ku namwandu, kumbe ne mukazi we naye ali eno alina gwaweweeta empumi. Naye ate embeera zaffe Laba. mwattu za njawulo. Kati tuba tuli awo nga poliisi bazze nesuntwe. Kati eno enkulungo y'omuluka neyuza. Kati yiga jangu yere bujabe. Suntwe yaze n'abapoliisi bano abaleeya yono yakubba yoyo. Ebyabakazi bizwadde akyali mumuwana wana wano bamuyodde omukazi asu. Eh, banange, enkulungo yesaza bambi afande. Kati bamugoba n'akoowa. Ani yali agobye ku nkoko ey'okumanga? Badde mu bwe. Ekituufu kyo kyabwenzi kyembaddemu, teyegaanira mbwe kiba kyekingobya. Nsaba oleme kunkuba, bba wange tamanya, afazaali kolera ekintu eki. Afande, mutukwate naye mutusonyiwe. Kati nga nkusonyiwa. Kati bakusonyiwa sonyiwa, lwaki odduka? Laba omwenzi afande. Nina deal. Wulira deal. Namugamba okungoba Nekakumanyi. Waliwo deal yakusinika ku mannyo. Afande, onoosinika amannyo? Nkukakasa. Okigamba omuganda omukuukutivu alabanga amuvuma. Ejjudde. Ndi mwetegefu sinikama. Wulira. Katonda yakola abakazi bamalayo. Olinawo waaka? Waaka. Kale nkamuga naye gwe olina waaka, gweni waaka. Judith. Kitabo kyajjula ddala, preference zonna naziwandiikamu oli awo. Katambula n'ekikooyi nga kikasuka eri kasobe kasaasaanya afande obulwadde. Kamugaye kuntwala mu kkomera, afazaali kankwawule, dda ku nkulungo weetooloole. Aya baasi bagiyita eddogo ly'abakonjo. Kale ogenda okudda wano, kano bambi kagenda okukomawo. Ya musajja ono ng'ayitaleka ngatto. Kale kumbe waliwo yamuleetedde abasirikale. Bamututte kirinnya mutikka. Waliwo abaye abatereka ngatto zaabwe. Mukazi wattu ng'azingako omukeeka. Naye waliwo n'obugatto bw'omukazi. Oli omukazi mutaamu, tafuddeyo oba bwa musana oba bwa mutuntu. Buli wamu ye kiggwerawo. Omusajja okuleka engatto kiki ekibadde wano? Kumbe bamututte. Jangu. N'agamba ssente za Suntwe tebazibba. Twendereye. Suntwe yasala ekiviiri alinga ŋŋaali Crested Crane. Omukazi adduka ngubye omukazi. Kaakano ono gwe baatumye okugenda okukwata omukazi mbw amudduseeko, omukazi agenze. Dduka gwe omusirikale omutende. Lakini omusirikale gwagoba bulijjo ogoba n'empewo, omukazi oyo adduka embali gakuleka atya? Yo oli Oli adduka tamanyi mpewo, alayika adduka nga bajaaji. Eza, zina ne mpulira ng'ekifo. Mbw'aweekeera akooye. Oyi naye ggwe. Yabaye. Kati ekiku zipu nga zisumulukuse emisinde eno ebadde just misinde ne pesa. Sente zano zi- Jatugende bamesika mutwa. Sente zo- Lindako naawe. Sente- Afande yakomawo zipu eragaya. Kati tugenda maaso. Kiki? Kaakano ogenda okudda wano. Batwagamba okujja ku lw'omukaaga okukima ssente. Sitima yakedde dda. Ayo. Ng'otyayo ki? Kino kyayogera ku bbaluku ebigambo nga bw'ali omubbi omukonjo. Ne bakigamba kino ne ssente zaakyo ne kitagenda. Tugenda okima. Kati sitima ekirinze. Bakigamba kige kino ne ssente zaakyo. Mulimu amayembe oba amabbi ne mubaamu n'ag'ekisa. Gano amayembe masomi. Jembe nga bagamba lyagala ssente. Ku mulundi litema bwe lityo. Efirimu egenda maaso, tukyali ku kitundu kyayo ekyokubiri kye tutandika ate nga tugenda maaso. Nate nga bulijjo eminze nkuweereza. Tuddako ewa Namwandu. Ensi eritereera. Okungubaga kwaliwo, bbaawe yattibwa Siriva. Katonda mwamuvaako dda Era ebintu tebyagenda bulungi. Bannange. Namwandu tegibaako myaka nti oli alimala kukula kutuuka wano obwannamwandu ne bulyoka bujja. Kale nno mukazi wattu ono ku mukwano gwe yalimu ogw'amaanyi. Nga kale Bbaawe yamuleka wakati awo. N'atuwa buli kimu ne kye tunaakola, naye era Yakomawo ewaka. Bannange omuntu. Aye n'ogenda okudda. Twalivaako dda, buli muntu yeekolera ky'ayagala. Aha, ejo oli walungi, beera ddala eyo mbu poliisi ebanoonya. Wano yonna yonna poliisi ebanoonya. Buli eyafumbira owa booda baga ogenda ebulyambwa naawe ogirya. Buli mukazi wa booda yenna akubira bbaawe. Na ssente zigenda. Munnange sirina na ssente zijja kujja mu kkomera, kyokka n'enjala etuli bubi ate nga n'ez'akameeza tezinnalabika. Akubira Sulayiti. Banoonya. Ng'amugamba poliisi ebanoonya. Basoose ne basindika ab'e Batuuni, kati bamundu be baliwo. Ziwedde okukolebwako emikolo. Kati ono nga tajja gye baamugambye anone ssente ze. Lwaddembe okuleeta akasiimo ka jjajja. Kati nga amayembe gamugamba jjajja olina omuwa akasiimo ak'okuzza essente zo bw'oba oyagala. Jjajja mbadde bubi nange yalazinjera. Oba oli awo n'aleeta olulala mwebale kuyigga. Sitima ne yeetemera. Mulimu amayembe agazza. Kaakano ogenda okudda eno mwogeza yafuuse nnyinimu. Kali kumbe naye mukazi we eri baamwawulidde mu miwogo. Ky'ova olaba obanga oli mwenzi manya nti oli mu kwawula naye naawe eri bajja kwawula. Mukulu yapaakinze wano booda. Zino ez'okutegula bayinza ogitwala n'oti. Mbe mu kintu kimu. Omusajja onjagala omubonereze bulungi. Kati waliwo ayagala munne bamunyige kye bayita enkizi. Ssente zitali ki? Owulidde? Wadde yandi abiri naye mufuba okulaba nga mujja emitwalo nga 27 sirina za bbawa. Abuulirewo poliisi, poliisi nayo baafuuka basuubuzi. Naye ngo Era bwe baba bakwata omubbi bagambirawo ffe tuliirawa. Ne sente. Owulire. Ewuwo we balya, nze abewange baba balidde. N'akimugamba alaale. Kyo nze Suntwe. Jo- Sente ŋŋenda kuwa. Nkitege. Sente buli kimu manyi nti nja kukuwa. Tolinaako kyo kyo kyo. Owulidde, ekyesente togera. Naye njala omuntu. Oyo mumusibe mumuteeke eri mu kaduukulu akawunya. Funa ngenda mukolako. Egenda maaso kati ono akomawo ava mu bwenzi atambula n'ekiziribaawo kye waliwo gye baleka ekisumuluzo kati agenda okukwatakwatawo. Huh? Ekisumuluzo tekiriiwo, balina kimu ayagala nno gimenya. Obwenzi obuli kwono bunyooka nga nsowera. Kyatambula nakyo kino kyayalawo ebintu ne biggwa, tayomba. Ii, Mukama Katonda. Eriterera munegwa. Bamuleese jangu. Ate Sunto yawadde poliisi asasule. Sindikana ababakana nekyetunakola naye era ntu. Gwe ebyekomera nga bw'obimanyi, ebyekomera nga bw'obimanyi. Livaako dda buli ekolera kyayagala. Naawe bakusiba. Ani abuuza ekibuuzo ekigaze? Ebute bwegyo yensi kati seriterera seriterera. Alina wamujjukidde. Ate omuntu nga ngumi ziri mu liivu n'okuluma abajja kuluma. Abakazi yagala muka munne ate beesiguddeko mu kkomera. Ebintu by'abakazi bizibu nno nabyo. Tuddako ewa Jjajja Baluku. Ekindese mu mbuga enkulu. Ng'agenda mu mbuga enkulu ey'abakonjo. Mbadde mwaŋŋamba buli mwezi mulinnyongerako amaanyi. Omwaka guno mwaŋŋamba mugenda kumpa endebe nnya ez'amayembe. Ze nnonye. Gano go ge mbadde nago gabadde gayonka, gavudde ku kuyonka. Gakuze naye munnyongere. Ayagala maanyi malala. Nagambye Kafeero Jamada. Konzo mwabitwe. N'ayiwawo ekiruga. Ngerese. Njagala amaanyi. Nzeresa. Njagala amaanyi, mumpe amaanyi bajjajja munnyongere amaanyi. Enenganga nako. Saagala kuvumwa. Ekyanganzi. Buli anvuma omumwa gube nga gudda ku nkoona. Ninje. Lwaki amatu tegamudda wansi mu nkizi? Elowa. Mumulabise ng'ekijjobeena. Bali mu Mumulabise ekizibu. Amaanyi ngafune. Hey! Wait! Abakonjo balogo. Jamada bulijjo mukonjo. Efirimu yiino. Koze bajjajja. Weewaawo. Mukiboze nkira. Kemunsiiza olutobotoobo. Nkakasizeeyo nnyo tandala mu mayembe. Bamusiiza olutobotoobo. Ya. Omukonjo omugwako ng'anyirira kumbe ejjembe lye liri ku display. Nga ye olaba kooligi n'oddukawo. Neyanza, neyanze. Era yeeyanza amaanyi gonna agamuweereddwa kaŋŋende mbatigomye weewaawo. Mwogeza yapaakinze. Abasajja aba boodabooda benda bannange. Ky'oba olaba abasinga ne pikipiki bazibabbako bwenzi. Ku mukazi wa muno Katonda yakusasula akuba akayondo. Nsulawo lwa nnamwandu. Ha! Ay, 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 ay. Bamusanze. Laba, laba, laba. Gwe toddangamu okwereegaleega. Bambi, n'ebyo birekemu, temuyomba wano. Ogambye ki? Namwandu naye takyalina gw'atya kubanga yandibadde atya bbaawe yafa. Yamugamba gwe kwata piki ogende nze mbimalirize namwandu. Mu bonna bonna ano wozungira wuwo. Twala eri bbaawe tuyafa. Era n'abaamutta kirabika bwe bwenzi bw'oliko. Olabye bambi. Oli omwami. Teri musajja w'omu. Ebyo by'oleega obuviiri bikulinga obw'abamonko. Okisanyukirwamu. Ky'olina okumanya essanyu nze ndirina ate abakazi nga baategedde nti omuleetako amalala. Ebibi bisiŋŋana. Sirina bisirani. Ne kano si kangu. Oyagala kutta busi baana b'abandi naye olwo tojja kumutta, bikusaze ofudde owedde tojja kumutta. Ate kakanga. Mukomye otya? Ate omwenzi nga yasanze bbaawe ng'ayenda atabuka nnyo oba lwaki? Sikuwa muwawasa muwase. Tofaayo oba nze namuwasa oba gwe lwaki takuwasa? Ate omanyiira. Manyiira mukyala nze buta. Ayagala mumukola ki? N'asooka amunyweza. Tolina ntobo. Muwulire kwetoola bwetoozi. Ate kino kinnamwandu kikanyama kyajjula kirina amataaba. Kijja mmukuba. Kasiimo kaffe. Ogenda okudda eno. Jjajja. Kino kireese akasiimu. Bitambula bulungi jjajja. Essente zo wazifuna? Nazifuna jjajja. Ekyo kirungi. Kati teeka akasiimu awo mu ngalo awo. Omukono mu kisaka. Aleese akasiimu. Abakonjo nga bakambwe osanga mukono. Okkiriziddwa ogenda. Omukono mu kisaka. Efirimu egenda maaso abakonjo nga bakambwe. Oli baluku mulala. Ne wakwata omuliro. Ne wakwata omuliro abadde ekibatu. Ekibatu kyogera. Mulamu. Kaakati no tugenda okuvaayo eyo tuddako. Tuva ku maaso naye tetulina kya. Ewa Namwandu. Namwandu Silver. Kaakati no tuba tuliyo nga mulamu wazze. Ono yali muganda wa Silver. Kwampadde omukisa okudda mu bintu bye kwegamba nefuna obuvunaanyizibwa mu bintu bye. Omukisa? Kati nga akamutema okufa kwa mukulu we kino kyamulinyisa eddaala ekyokuba nga amanya ebintu bya muganda we. Wangi? Mulamu siraba nsonga. Lwaki ate otandise kwogera bw'otyo? Buuza nze. Kati nga amubuuza nti yalina mwana gwe yali azadde ensisi wali. Kwenyala bakebera oba oli lubuto. Musawo. Kati nga muga tugende ew'omusawo balabe oba oli lubuto manye engeri gye nnaagabiramu ebintu oba omwana anaafuna oba temuli neera tulaba ekyokukola. Laba mulamu. Mutuuke eyo ate. Nnyinza okudda ano munnange ntuuse okweddiza ebintu byange ate gamba ofulume ng'ate oli lubuto otuuke eyo boneebone ng'agenda n'ezzadde lyaffe. So bw'oba nga tolina zzadde tumanya ogenda bulungi nga tolina ky'ogenze nakyo. Laba mulamu. Kati ekituufu kiri nti olubuto sirina. Efirimu yiino. Abuwe mugabo gwange. Kati yogera ekyamazima olubuto olwo teruliimu. Mulamu bye nkugamba by'otawonga nti lubaala nzita. Ekigambo njagala kya musawo. Alemeddeko bagende bakebere omukyalo ono bw'aba talina lubuto agobe bulungi. Mukulu wange yaka. Bannange oba abantu balowooza lwakumeka. Olubuto mwe luli lwa. Bantu bangi balowooza nti ebintu by'abaganda byabwe. Abamu batuuka n'okusabira baganda baabwe essaala ez'okufa. Va mu kamwa. Bo basobole okweddiza ebintu ebyandibadde by'abaganda byabwe. Naye golowooza ogenda bitwala butwazi otyo ng'ekyazikola zaali ntuuyo z'oli. Njagala olabe. Kati amugamba ekyo kye kiddako. Kyava ayitawo. Yeejageni mpa. Ng'akwata essimu. Abantu si bangu. Hello, doctor. Anze yagambye ajja n'omukyala oli gw'ogenda okebera olubuto. Ng'asooka akubira doctor. Nja kutira doctor njagala omunkeberera olubuto male omuzigireko omusaayi. Omunkeberere syphilis, gonorrhea, biki byonna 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 byonna. Abala kaki? Olumala bw'oti kakati. Bw'omala omunkebera doctor njagala omusaayi ogwo omunkeberere siriimu. Nina kyembala. Doctor ekikyala kirungi ggwe. Naawe ojja kiraba. Kumbe ayagala kweddiza mukazi wa muganda we. Ayagala amunyigiriza amuteeke mu mbeera ey'okuleka nti amukozesa ensobi. Mu doctor. N'omusawo gye bagenda okukebera omukyala ayagala akole ki? Yayagala yaba agenda maaso n'okuleka nti amutwala. Ne tudda eno amukubisizza enkumbi. Onsudde wasa wali ku Namwandu oyagala. Bamulumbye. Omukazi ajjudde ogusiraani. Omukazi ne wasa asa gusiraani. Omukazi gw'ayagalako gw'afa. Buli gwe musajja gw'ayagala afa bufi. Omanyi omusajja omukazi oyo abakazi be abasajja be yakatta. Kali naawe ssebo oyagala kufa. Nekiro kimutunuulira. Wamwe weetunuuliramu otuuse okufa. Naye ate munaye gwe oba oyagala okufa sikulinako buzibu. Naye nze obwa Namwandu mbutya. Weesonyiwe Namwandu. Kino nkugamba mazima. Kitunula ng'emboga kino. Bete ebisiraani. N'okigamba nga kyonna kisala busazi gaaso ng'eyakwana atamuwa. Nze saagala kummanyiira. Kwagala. Njagala nkugambe. Kati nno nkubuulira Namwandu yatudde mu mutima. Gwe wali mutima ne ngukuggyamu ne mu nkizi toliimu. We njogerera tolina w'oli mu nze. Kati manyivu. Ne Namwandu, Namwandu muka. Oli awo otungununa butungununyi. Namwandu muka. Kisiraani. Wangi? Nkuviire ovuma banne ekisiraani. Ndi mukugamba ogenda. Kirabe. Manyira kati oyagala manyira katuusiza wala. Labe tabu. Naye njagala olabe kati kwagala kalayo ey'okubiri. Oyasaamirira. Abakazi bakambwe. Wabula bamukyayi. Kale kye kyakola kino ekikazi kitaamu. Nkugamba omanyira. Olowooza gwe kafulu w'obwenzi nja kulaga w'oyenda ku babiri nja kugattawo 10. Male okulaba gwe nkubira. Yava akubira Nasulu. Alo Sula ito. Nasulu kiki? Yakubira Nasulu. Naye naawe. Nasulu nalinamu za butunda oba banamukulamu ki? Okay, kati. Jangu naawe, Dengu. jangu mweno mu kasooli eno wagundi. Tuzi waŋŋambako nti Iwe eno naawe mu kasooli. Kasooli ono muto ate akutte bulungi kiggwa. Aa, Sudde. Kasooli si mubi ne mutuntu simuba misota. Ki kyennyini kyoyogedde kye kituufu era kiba kiraga bulazi. Laba etabu. Sayo Ono omukazi mukambwe yakubira musajja omulala ajje kiggwe oba ate abo bafunamu ki? Kirungi nnyo. Kati n'ekirala, badde nnina ddiiru gye njagala tukutule. Ate kwagala alemererwa. Oh, oh. Ekyo kyo kya butonde bwange. Kale, kale. Kakati Katumbi, tugenda kukuta. Naye ng'ensonga ekuteesa kutuyambako kunoonya banno bali aba bodaboda. Tubanoonyezza beekwese batulemye ofuna. Kati twagala obeere mu Kaakati nno ono baamukwata. Ege, omanye baagala mukozesa bafunireko banne poliisi. Kuba ekyali ku musango gw'ababoda baakwata abatta omuntu. Tugenda kukunoonya tukukwate tukuze tukuggalire. Tegere. Baamulabula ky'atalina kukola kwe kwagala okutoloka. Oyina. Wonoogerezaako toloka bw'oti. Kama wonataka toloka, tutalija wewe kama tabwasa wewe kwa ngwara, tutasika wewe mpaka kwa jera. Katwagala gwe kennyini nnyini. Gwe olina otulagirira banno gye bali. Njo etalemererwa. Era jjajja Baluku yono gw'olaba. Tunuulira. Muzzukulu. Bajjajja beetegefu okuwuliriza ensonga zo. Ogenda okudda ewa Mukonjo. Nnyole. Waliwo muzzukulu aze, muzzukulu ki? Kindeese mu mbuga y'abakonjo wano. Ye Salambwa. Abantu batta omwana wa Kati Obwe- Salambwa munyiivu nnyo kuba mutabani we yafa. Kinde- Era mutabani we yafa. Ne kirabika nti amateeka gaagaana okukola okubaawo obwenkanya obusaavingibwa. Kati ayagala afazaali wabeewo ekikolebwa ku maanyi ga Jjajja Baluku. Era nzitegedde. Tunuulira. Naye Jjajja Baluku amuyambye atya? Ndabe oba mbafuna. N'asooka ajja akebere alabe. Alina waakeberera Baluku mukambwe nnyo, tekinologiya yava dda. Baluku ogenda okwetegereza ekyabaawo. Wali eyo ejjinja limulagira, waliwo abasawo abakambwe abakonjo akuteeka ku TV. Bali mu kulengera okuwalula okwaliwo. Baawalula batyo baateekako n'oluyimba okutaali ŋŋoma. Bino byonna birabwa Jjajja Baluku ku nsonga emunnyonnyoddwa. Salambwa yaleese ensonga. Baawalula omusajja. Bino biri mu kitundu ekisooka. Eddogo ly'abakunju. Abakunju bakambwe. Ndagambye genda mu perfect. Perfect videography. Kirabisa. Abantu bano. Abatta. Kati Anawo. omwana abaamuto balabye. Bali abavubuka bana. Abavubuka ne boogerwa tekiriiko kugamba nti baakunoonya mannya, feesi zaabwe zirabiddwa. Tibamutta naye ne balemerako bali abasatu paka lwe baamutta. Era waliwo eyali agezaako okuwakanya ekikolwa ekyo. Balina omusango. Waliwo abaagezaako olemesa ekikolwa ekyo naye abalala bo ne bagenda mu maaso ne bakasa nti ekirina okukolebwa ono bamunyige kubanga yali mutemu yasangibwa n'akambe. Ekyo naye nga kulizoka. Abantu bano baagenda ne beekuŋŋaanya okukola ekintu ekyo wakati w'okuba nti waliwo omunywanyi waabwe yali yaakafa ng'afudde kyambe. Kale nno ekyokuba nti ono yasangibwa n'akambe ekyo omuzungu kyayita coincidence naye tekitegeeza kumutta. N'omala okigamba omuntu yenna ebinaddirira wenenyanga weka. Efirimu egenda mu maaso. Sejjo. Kaakati nno tugenda okudda ku poliisi. Naye kyendaba kati nze ndi munda obwongo babusibye. Kyensaba genda va wano buli kyonna. Temereza bamulina. Kyobo. Yeyiga Conrad original names. Naye ndabe nga kati ng'agamba mukazi we yalina omukyala. Jjukira. Ng'agenda oyiye ofune akasente omusajja mmanja. Kalamba ngenda kajja wanza. Ne bannange ssente naawe obadde okimanyi kuzaakameeza kwenfisa. Guno omulembe gwatabuse. Sobola okuzifuna. Mulembe gumetaama gwataamalinga. Kati kumbe yamusibye wuuno. Suntwe. Halo. Lakini kama wewe mnaongea sasa, wewe unataka bwasa matoka hapo. Kumbe unataka wewe unataka piga mese. Wewe kuza. Lakini tunarudisha wewe kwa nyumba. Nyumba. Tukunoonya. Tugeza ku Kadi sebo no bamusanga kisunsu. Kati kote genda kutu. Kadi nga mugamba omubbi enkya bamutwala mu kooti. Bamuwozese. Kadi enkya olina okujja mu kooti bamuwozese. Mu kooti. Kumbe Suntwe. Enkya jangu mu kooti bamuwozese balabe obasenteza anaasasula atasasule bamutwale Luzira. Okoze bubi awo ate ekikooti. Musajja namuleeta ku poliisi saamutwala mu kooti. Kino ekintu temulina muntu asobola kubeerawo n'alumiriza nga siriiwo. Ebyo ebyawera obimanyi bibaawo kisoboka naye era waba weetaagisaawo ekigundi awo. Waliwo ssente poliisi zeesaba nga siziri ku lisiiku. Nnaku zino oba nguzi naye ebeerako lisiiti. Kati twe naye yalinayo amabanja mu kooti alabika baamusibako oba gwakubba bugaali. Kati atyayo. Kati ekyo n'akisasulira bafune omuntu anaakola ki? Anaalumiriza mutaka. Bamulumirize bajja mulumiriza. Tebagaana omulumiriza bajja mulumiriza. Egenda maaso. Nga tudde wajjajja Baluku. Ye Kafeero Jamada Original Names. Kola emirimu gyammwe. Bazzukulu bammwe. Ababooda batta omwana w'omusajja. Atandise okulaamiriza. Saawa tubalagolole ttumba. Atandise okulaamiriza ayita amayembe ge gonna amakambwe. Omusajja yakubidde omulanga. Abantu bali abatuusa ku mutabani we ekizibu baleme kuvaawo nga tebakoleddwako. Emirimu y'abasukaali ey'abaswaga. Ng'atandika bayita abasukaali, abaswambaliya, abaduuduliya, abaduuduuma yaase. Mujje. Atandise okuyita amayembe. Kino kye bayita obuwangwa n'ennono. Buli omuntu n'eggwanga lye y'engeri gy'aba yatondebwamu bwe buwangiro. Kati atandise obayita mu nnono olulimi lwabwe olw'ennono. Ekiviiriddeko ensi okubwa kibooko. Bantu kwerabira ennimi zaabwe. Osanga omunyankole ng'ayogera nga ye Muganda amanyi n'eggerengero. N'oga ki ekiri mu nsi. Bw'atuuka ewa Namboza amugamba yazimuwa. Kati ono. Era bali mu mukwano ogw'ekika ekyawaggulu mbakutte red handed. Lubona bwe bati. Ono kyamulumye okusanga bbaawe ng'ali ku nnamwandu. Kati yamuyise mu kasooli. Kati nga muganda nange mpulira ennaku enzita. Weni yekutte etya? Yakutte bbaawe mu bwenzi. Ngenda okukola kumusalira amagezi. Kati nga mugamba bbaawe tujja mugonjoola. Kwe nti ebisooka obireke. Eyo engeri y'okumwesanyusa, okumwesasuza. Nze nakuyise. Mbadde nyala obeeko ky'omaliriza. Ono omukazi buno obwenzi abuyita business. Jangu mu kasooli. Kati ate mu kasooli waliyo business. Ba muntu mukulu bamu amagezi. Nze nakowa ebyobwenzi. Mukazi gwe nali njagala okwendako naye kabotongo walumanga anakonda. Ondeka. Kabotongo mulimu kabotongo abojja. Ng'alinga nnyoka ndeka. Nvaako. Gwe nno oba oganye ebintu byo. Genda onnyokanira eri. Olwawo okusanga abasajja abagaana okukamata yeye. Bw'otyo olwo wakawana aba afaanana atya? Tolina wa. Kati ssebo nako tekakkiriza kusemba nakyo. Kamuga olabika otidde lwakuba tolina waaka. Badde nange nkuyamba buyambi. Naye nno abakazi mujja tulemesa ebintu by'okutulangira waaka ebyo. Obadde onoonyeza ki? Nkunoonyeza. Oba omusajja talina waaka genda ku mbalaasi gasiya. Kuyamba buyambi. Kuyamba buyambi nga naawe oddawo omanyirawo odda kumanyira muntu. Kamutabukidde. N'ekirala kye njagala omanyi awo nno womanyi navaawo dda ndi eri ndi mu birego ndi wala. Yee nina abalina waaka awera. Olowooza nze nadda ku ggwe. Sirina waaka naye waaka wange gw'onoonya kitegeeza mukuumuufu. Mukuumuufu kiri kambaga ate obiyinza obiŋŋamba nze. Kati Anyira nze nja kikuba. Kati ate abakazi abasajja bamanyi okusaba omukwano omukazi n'agaana ekyo n'okivaako. Naye omukazi bw'akusaba laavu n'otamuwa luba lutalo. Nja kufuuyira emmindi nze tonzannyisa. Ani gw'omanyiira? Abakazi bagaana nnyo ne kiboke naye omukazi omusajja bw'amugaana ate ekyo kifuuka kirala. Efirimu egenda maaso. Kalijjukira ono yabadde Ng'ajja. Abeno. Kyala. Abeno. Namwandu bazze ewuwe. Namwandu ng'avaayo. Tubeere wano mpola mpola. Bamutadde ejjukira. Ono yali mukwano gwa bba. Kati kitubuuza ssente zetuweereza zetuwa Kipaku azikuleetere bw'azireeta akugamba atya? Sikitegedde bulungi. Nze muwa Kipaku azimpe. Tulina ssente zetwesondamu ku stage twekolamu omu Kipaku ye bw'atuuka eno ebigambo bikyuka. Kipaku bw'azireeta eno Twagamba Kipaku ssente tube nga zijja zibeeko kye ziyamba. Sente zampa. Nze Kipaku ng'omuntu. Ampanga ye era taŋŋamba nko nti zivudde ku stage. Naye tekirina buzibu, tekiriimu sitaani yenna. Era sente zenfuna azimpa ng'omuntu kunnyamba ye. Njagala olabe. Ng'asimba. Naye so sigamba nti ky'ogamba nti mmwe mba sikitegedde. Ekyo si kituufu. Ffe nga stage twekolamu omulimu tusondenga ssente buli lunaku era ne tuziwa Kipaku y'aba azireeta. Kakati ate lwaki akugamba nti aziku Egenda mu maaso. Leka ate naye okuwaayiriza ekyo Kipaku tayinza kikola. Akikola. Sikiwuliranga nako yadde n'akamu. Kubanga naawe okiwaddeko obujulizi. Kipaku tumuweereza ssente nga stage netwesolozaamu ssente. Ssente zonna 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 zibaweereza Kipaku ayimirirawo nga ye ow'obuvunaanyizibwa. Era banne tebalina makulu okusinziira nga bwe kirabika kati. Ndala. Kipaku tasobola kukola ekyo nammwe. Efirimu egenda maaso. Mukwano, ate abagenyi ngo bakomeza abweru. Kaakati Kipaku Wayi Kipaku. wakomerawo. Kipaku yafuuka nnyinimu. Tukuwa ow'omukyalo. Ssente zetusonda Kipaku ate weepakankula bwepakankuzi. Gwe bw'omubuuza yagambye ssente. Kati ssente wewe saazireeta. Naye twakuwa ssente ne nga stage wamugamba zanga stage oba nga zanga Kipaku. Kye kituufu. Twagala otubuulire ssente mwazimpa zireeta nazimuwa era mwaziwa Kipaku nenzimuwanga Kipaku. Baby, olabye ensi, sooka ojje. Sulaiti nkwata. Ndeka. Lwaki otulyako obuyinja? Abatta omwana w'omuntu, abatta omwana w'omuntu. Njagala obuloolo bubalume ebuziba n'ebuule obuba obuloolo. Oli atudde wakaawe n'asindika. Mubadde. Obadde kya? Wawe mama. Tunuulire omusajja gwe bayita Baluku. Obadde ki? Efirimu egenda maaso. Kakatuddako ewa Salambwa. Alina walaga asiibula mukyala. Kumbe Salambwa yalumbye Baluku. Era we twogerera abantu baba bakudde dda. Sikutegeera ennaku zino. Kati kumbe omukyala yeewuunya omwami ekyamugwako naye nga weetuulatuula nnyo. Obulaabula. Kiriwa. Kaye okubula ki? Teweegaana. Lumu wali kusoma ne bakuwulira ng'oyogera. Naye ng'ebintu by'oyogera bikwatagana wakati w'amasabo n'okweraguza. Omukyala mweraliikirivu Salambwa tobanga atandika okuloga. Amulira nnyo ku ssimu bizinensi zaakutula mayembe. Simanyi mu kasubi. Era buli kye mba nkola. Omulaba wadde musajja atandise otunula nga nambaga ng'omanya. Salambwa saagala weegaane. Olina amagezi mangi. Omanyi ebintu by'okweraguza bye bibeeramu obuzibu. Mukazi wa mumanyi. Tundira mu nju. Gwe nno. Ekintu totandika bintu bya kumpaayiriza ebyo. Mbadde ndowooza naawe okujja wano obufumba wandoga bulozi. Bwe wandoga sakkiriza. Eddogo ly'omukwano baligaana. Kati bwe mba nnina kye njala okwetereeza musango olwo. Leka naawe. Salambwa. Owulira erinnya. Ng'otandika ogenda mu kweraguza. Omuntu bamutuuma erinnya ewaabwe nga gumuzibu ne muziro ne guligaana. Kyeweddira ne kifu ne kikaaba. Musajja gwe mpulira wantama, wantama. Kubanga n'omwana wange yafa nze bana mbusimanyi na kumanya nze. Nze neyatta omwana wange yansa, kisajja gwe mpulira wantama. Atandise okwekyanga. Okutundira mu nnyumba. Kati ontalinga nkutunda ntya? Omanyi gwe amagezi gakubulira ddala mu bwongo obwo buli kye bakugaa tokitegeera, buli kye bakugaa tokitegeera. Ebyobulogo kintu kikambwe. Obulogo bwe buyingira mu maka butandika kuyuzaayuza. Omukyala yeewuunya omwami ono atagalatagala buli lugenda, tamanyi kiki kyaba agendako. Kati ogenda okudda eno, kumbe Salambwa yennyini yaloze aba boda. Ono atandise ozimba olubuto. Maama, mpulira esiga mu lubuto. Ali wannamwandu, eddogo kukubira ewannamwandu. Wawe maama Kipaku mwogeza Joseph, tokwatawo nyola. Yange mpulira nfa. Mpulira ate amasiga g'omusajja gafa wala. Kisimba mu lubuto ne kidda mu nkizi ne kikola empagiko kimuwagise. Laba ettabbu. Ono genda okujja aba boda nga bwe baali. Biki bino? Sulaiti obadde ki? Wowe Sulaiti, jjukira dde ateereddwa poliisi nga baagala gyalondoole banne nga bwe baali mu kutta omusajja oli Siriva. Kati ate olwafulume tamanyi oba poliisi lyali sabo baaloga muloge. Munnange Sulayiti omukyala agezaako mwekubaakubako niigiina ebangumu, naye ekintu ekireega niigiina olubuto bintu bisalansala bannaye mu lubuto. Ono awulira ali bubi. Bannange, bannange, nkoze ntya? Yali yadduka. Bannange. Buli bw'omu gye yali ali yali yadduka. Nsala mu lubuto. Yadduka, yasibira mu kyalo mbu yeekweka poliisi. Kati ate eno poliisi ya Salambwa gye yasindise ewa Baluku. Efirimu egenda mu maaso. Kakatuddako eyavudde ewaka Salambwa. Komyewo. Ye taata. Naye mwana wange, kati kumbe ono omuwala sebo yali muwala w'ono Salambwa. Tenyingi zityo. Ye taata. Akakadde akalamba. Ye taata. Yamugambye amufunire miliyoni ya sente, waliwo ekizibu ekyazze. Kakati mukama we kati ng'amugamba naye balo talina ku mulimu, talina mukama we tasobola kumu nagwayo n'agaana. Nange omusajja twamunnyonnyola taata, omusajja n'aga. Jjukira yalimba mbu yagwa mu babbi luzze ne bamukuba ne bamutwalako essente. Tuddeko mpola. Kaakano oli kisusunku ye yamusibye suntwe. Sente otuyambe. Sente. Kati ayagala abe nga taata we amuyamba abeeko kye bakola. Genda ogyeyo omwami wo mu kkomera. Nga taata amufunirayo akasente. Abo bataata be batyo gye bali, bagende bagyeyo omwami. Egenda mu maaso eri mukyala Luzzi afuba nga asobola bbaawe aveeyo. Kaakano tugenda okuddawo ono. Kano akakazi bannange tekeeguya nkulungo. Nga Katonda mwamuvaako. Kati omusirikale ssebo naye yajjanga obugoma ng'abukuba nga bukaaba mu yunifoomu ya poliisi. Abasirikale ennaku zino baataama. Kitegeerekese bulungi nti omusango guno. Kati ogenda okudda ku poliisi. Saati yo muli baddembe kati okugenda. Jjukira bano bakimanya nti oli suntwe ate okuyimirira mu kkooti. Owulira? Era ne bamulyako essente ez'omuntu anaayimirira mu kkooti. Kati bawaddeyo essente, ono bali mu kumuta. Tetumanyi oba zigenda wa suntwe. Simanyi wagala toloka. Kati aba bavaayo. Gwe. We unataka bwaka. We kwanza sasa tuwe tuongeze wetu utapeleka wewe kwa indani. We kwanza mala kwanza. Baziwadde gwe. Temereza abadde alugudde mu luzzi. Ekoba wona soza musirikale, osoza musirikale ojja kuleeta obuzibu. Waliwo ali eno ali mu kulaba obuwulunta. Ye mulamu. Mukyala y'ono ate obwannamwandu olutali lubaawo nti lwewandiise ku muntu. Kakyayi kaleke, njagala kudda ku nsonga. Ye Jagenipa. Gye twagenda luli. Ngamba nti tuli lubuto. Mulamu sagamba. Ndagamba si. Omusawo yakebera n'agamba nti tuli lubuto. Omwami ono alina akabadi k'abala. Naye era ye yalemwa. Mu maka muno tewazaala mwana, si bwe kiri nti munaye bwali bunafu bwa muganda wo. Mu nju eno. Kati mu nju muno temuba kikyo. Olutindo olukuwa ku by'obugagga mwana taliiwo. Kitegeeza. N'olwekyo ogenda kutambula nga bwe wajja, we kaba kaali kaveera k'oba okwata weeryewo. Laba omubbi ow'emisana. Odde wa- Yeekazanga essanja. Butya. Genda ave mu bintu bino biwangaaliramu si bya kika kyo. Olutindo olutugatta ku kika kyaffe okuba mu bintu bino musajja yafa. Ekyandibadde kikulemezaawo mwana taliiwo. Mulamu ate bannange nakulabirawo. Mulamu nakulabirawo. Kyakanda kwewozaako. Musanvu tolinnyangako wano. Ssebo mu bbanga nene walina ne muganda wo nga tolinnyeewo, kati olaba okugyawo otandise okweyogeza ebitali mu magezi. Mulamu leka. Mulamu towunga ate. Bw'oba owulira okyagala okubeera wano, funa omwana. Nga naye kati Yeeyagaliza. Kulagirira bino sisobola biva. Kati ng'amugamba sigenda nva mu byabugaga bya bba wange, ate sirina mwana gwe nsobola kuzaalamu. Kaagala ssebo mbu bakaawule. Bino bye mugenda okuwasa abakazi ne mubanjula, muwoza mukazi waffe, baganda bo bagenda mukwawulira, ate ojja kaaba. Nze nkubuulira. Naye kyolina okukola kintu kyangu, gwe funa Kamuleme. munju eno omute. Funa olubuto ozaale omwana, nze nga nze omwana oyo. Omwana namufuna. Kati nga ani amunfunyisa? Siri. Ombuzeewo, nkubuzeewo. Kale bannaye n'owulira emmere egaze eno. Alinga ente erinnya olusozi. Tunuulira. Sisobola kwagala wadde okwendako, toddamu nakummanyiira. Kwagamba ofunye n'amaanyi aganjeregera mu nju yange. Wulira omuyaayi. Vumira mu nju yange, mu bintu byange. Mukama Katonda wange, taata, bibyo bikolererawo bino ebintu bya tonsemberera, tonsemberera. Owa. Tonsemberera, nja kukwasa. Ofunye n'embavu kwegamba onziramu, simanyi osala. Kale sirina gye ndagera sola, ate nja kukutema. Ofiisi ekindeese kwe kubategeeza bali abasajja bebaŋŋamba okubega aba booda bali wali bakwatiddwa ekimbe, tebakyasobola na kuyimirira. Kati ono wuuno. Kyekyo sikitege. Bamutumanga mbega. Aga ne mujja ne mwerabirako, mugenda kukwata kiwedde. Abantu be banoonya ekimbe kiri eri kibatuga. Golesi. Weni okakasa. Tetugenda kugenda naawe. Kati gwe kyo Kati gwe engeri gy'otubegeddeyo tukutwala, bajja kugamba nti gwotubagulizaako. Tujje tulabe nga tubakwata. Kati Eh, kati enjawulo. Tugende mu ebyo ebyumba ebyakutte baliwo ebiba bitwefuulira. Mwanimba mbu omusibe Gwe. basime mu kooti, naye nga mwali Suntwe najja mwangamba omusibe ali mu kooti. Ate mawulire mafuuki. Mawulire. Ngambye. Musibe twagambamu tugamba tugenda mutwala mu kooti. Bintu byakumbuza. Bituwe mumbuzaabuza. Muleka Musibe taliimu. Omusirikale ng'anaakubba akyusa akuba sama n'akyusa ennimi emirundi ebiri, gwe n'obula. Kumbe labayo ate kiki this guy wants now, he's here shouting for us. Alo kiki mwanziba? Kumbe owayiriza poliisi ekubbye kuja jangu tulabe oba kadukula ojayo. Imagine muluki tumulese mu Ti omusirikale wa poliisi, omusirikale wa poliisi mutye. Laba olumbe, olumbe lukuluma namwandu. Ono ennimi tezikyakola. Gwe kipa. Siga ensigo nga mutwala. Bw'obanga bulijjo wajjo njagala ng'oli wa nsimbu, ba wano ogende. Fukidde ne ku lubala. Simanyi mulaba kye bayita abakazi. Jja wano ensimbu, genda gwe kino ti omukazi bulijjo amwanirizanga baby, yawalula n'asula eri gasiya, ensimbu zigwire eri, saakummanyiira nnyini. Kubala ojja wano. Yagala gwa nsimbu nnyini ku nkulu ng'okirabe sajja onoobalemesa n'okujja gye ndi. Banna ensimbu eruma, yeefukidde, yeekojoyedde. Ensi eritereera, mbuuzi eritereera nga Katonda mwamuvaako dda, mwadda mu ddogo. Bannange eritereera, muneggwamu emitawaana, simwamufuula mugenda masabo nga kale yasindika n'ababaka n'atuwa buli kimu ne kye tunaakola, naye era omuntu, bannange omuntu, eryo ekkubo lye twalivaako dda. Buli muntu yeekolera kyayagala, mateeka gatwalibwa mu ngalo, bwenzi butebwejo yensi kati. Ensi erite Eddogo liri mu nsi. Mbuuzi eri Abetabu wowe wowe maama agenda okukojowa. Abantu bakojowa mata. Koje w'amata ng'owulira mulimu obugiritajirita. Okuva Katonda kubanga nawo temugwa kutya. Yaddukira mu kyalo. Nasanja ennyombe. Entuuko tebazidduka, ekizze kiba kizze. Wava wano ng'oli mulamu. Laba kakati ono yeewalula nadda ew'omwenzi we. Yamba maama. Okunya. Wowe. Oyodde Kindi mu lubuto kizitamye maama. Kaani? Kindi mu lubuto kinyola wowe. Yova wano ng'oli mulamu ddala waku. Nze munnange wanzirukako n'ogenda genda odde ng'olamye. Va wano. Tugudde. Va wano ogende eri vaano. Bikulume, bikulume gwe wabyereetera. Singa Olumbe lunnuma. Sagamba nti oli ku nnamwandu. N'agamba nnamwandu sirimu amuluma akyapirawo. Omuwulira? Owulira kasirimu? Wowe maama. Nawonya. Nkati ng'ogonze. Vaayo. Bwe bukugonzesa. Munnange wandinnyambye. Wasindika ki? Efirimu egenda mu maaso. Police. Afande. Ameiringuka. Afande Gambe ojja kuva wano otambule onviire. Yalemeddewo ono. Jagalwadde gonze saagala kundeetera mitawaana wano. N'osanze nina emirembe gyange kati ojja wano mmalako emirembe. Alo. Ono omusajja yava wano nga mulamu tte. Naye agenze bamaze omulwaza akomyewo muyi azze mu nze mukoke. Mulwadde. Kiikyo. Bano naye basumbuyi bantu naye. Kati ate omusirikale ono yayawulanga naye. Awo ojja Leeta tukasibe. Kirina Wuwe, olumbe olunuma terugenda mukomera mulinde. Jangu. Ogambye terugenda mukomera. Kale ne basuula eri. Wamajja tugende baby. Ono basuula eri emmanju. Ekimbe ne kireega. Simanyi okimanyi omuntu banange bannange oli balukumuka katuddako ewa Ssalambwa. Ekikulu ekitwese nsaba kusonyiyibwa saasobola kuziika mukoddomi wange mukadde ako wennyini. Temereza luzze. Vune nga ndi mbeera. Baali bamusiba Sezara we yamugje mu kkomera. Ate naawe bakutte. N'okwebaza maama ne taata. Abadde azze yeebaze oba akasuuti yakeyaziseewa kuba bambi mwavu bulungi. Nze nnyo neyanziki. Si nnyo omwana wange era naffe ekyo kye twalina okukola ng'abazadde ate twalikulese mu kkomera n'ofiira eyo. Efirimu egenda maaso. Anzaala neyanza nnyo neyanziki. Mukyala yuno. Taata oli otya? Kye yakola Taata. Ng'asooka akubira ssezaala we. Ebintu bitabuse. Taata eno ebintu byantabukira taata mulamu wange angoba mu nnyumba. Taata ebyo byonna tebikola wabula gwe wekka gwe nsigaza taata mpa ku magezi. Taata mpa ku magezi nkole ntya? Mpulira taata. Efirimu egenda maaso. Mu bazadde be. Taata kinankolera kubanga taata mulamu wange atabuse tubeera mu ntalo buli ssaawa ayagala ku Ebintu byamwononekedde mwana muwala bambi era ekyokola kikyambuze. Omanyi bagamba amagezi muliro gakuggwako ojja kujja ku mulirwano. Naye Ŋŋenderewo kati ne omusajja eyali mulamu yandibadde amukumaakuma ate ayagala mumuyuzaayuza. Akabonero akalaganya obufumbo si bwangu. Munnange taata. Kaakati Katonda talya nguzi. Abantu abateeberezebwa olugambo lutandise okutambula muwala we alina kyamuleetedde. Emira wali. Emiranga? Leka naawe. Tunolera. Abatema emiranga. Aba boda. Kati mbwe abatemula omugundi te Aba bagenda booda abantu tebatandise okufa aba booda. Katonda. Waliwo ekibaleega. Kumpakanya. Sikuwakanya. Nze kennyini. Wulira. Abo nze naba Taata ng'agamba bakitegeere. Yabaloga ewa Baluku ate Baluku yamugamba toyogera ekigambo w'oliyogera ekigambo kyonna. Taata ogenda okulira. Baluku yamugaana okwogera ebyemisambwa tebagiwaana biba byakyama. Agenda okulira omutwe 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 abyogedde ne gwe babibuulidde. Muwala we ono ate yagwa muwala we n'amugwa mu muwala we. Obuzibu ki? Egenda mu maaso. Maama nkugamba. Baluku yabagaana olugambo. Nze gwe nali mmanyi. Kati bali nno bali bweru. Kunnumba ne baku. Kumbe ono ali mu kwogera ne nazaala we. Engulu. Kyokka we twogerera Ssalambwa ayina by'ayonoonye eri bw'ayogedde nti yaloga aba booda abatta mutabani we. Amaanyi bano yagabakuba. Woowe! Wuwi! Kati nno Ssalambwa aleese obuzibu ne mutabani we bawa muwala we. Maama yagwa eri ono naye anoonya gyagwa, anoonya gyagwa, anoonya gyagwa. Waliwo kye bayita amawemukirano. Yagwa mu luggya lwa nnazaala we. Kati eddogo eryali likutte bano laba we libata. Eddogo eryali likutte bano laba we libata. Firimu bagiyita eddogo ly'abakonjo. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Owonye. Mponye okuva ddi? Kati badde waka. Ne gundi gw'ozungazunga nnyo. Omanye eddogo liba lyakukuta olabanga gwe mugezi kumbe oba weerabidde. Kakazi oba kaakula katya? Kakazi kirabika bisiraani bye. Manye ebisiraani tonkwatakwatako. Tegeeza bwe nfaanana. Nsiibye wano. Kirabika abamu Katonda abatonda akooye. Wazunze dda. Kati atandise okukalangira. Sitegeerekeka. Oli wano oyimirira nga miti gya transformer. Kireka ebyo bisiraani byo. Lubaale ye wammwe yatandise okunkuba kati. Kalabe. Bannange. Mikono gikalinga gya ggolola. Otambula ozunga buzunza olinga tabbu. Mukazi n'owasa omukazi nga tebasobola mukwawulako nti oba ono ye mwami kazunga buzunzi kadde eno kadde eri. Oli yeekazizza. Ye omusajja ono ki ekimukubye? Kaakati ono omusajja atuwuuno. Katonda wattu. Ndirudda. Olumbe lukuluma ate olumbe olukutte ku mutwe mubi. Kuba omutwe gwe gutuma ebikolwa ebirala weewali zi IDE ne zi processor medulla oblongata weekutuma ono nadda engulu kipaku. Mwogeza Joseph Original Names. Mbadde ki? Natuuse ntya wano? Tajjukira kino ekiriwo. Efirimu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Amanyabo. Efirimu egenda mu maaso. Kati ogenda okudda ewa taata yagudde mu muwala we taata ate atonnyolokoka. Bagenda okuba nga abadde engulu. Yakoze ekizibu we yayogedde ebyo bye yakola ate nga baali bamugaana okwogera. Ekyo nno kintu taata kale ogwa muwala we naye taata engeri gye yagwamu muwala we wuuno alinga yanywedde mandule. Agenda okudda gwe taata agenda okudda engulu. Bannange gwe mwana gwe kataata agenda okwekebera yatya yatya taata yatya yayiseemu akagga yakulukuse taata lindako neyeetereza ya taata mukambwe alina ebikolokomba bye byalunda wano kyava yebikkabikka awulira ng'aswadde nabayo omwana yagudde nazaala we mu nazaala we omwana yagudde nazaala we mu nazaala we maama agenda dabayo bannange eddogo nno nalyo li kizibu kyova olaba teweewunyanga bikola bikoleddwa abantu sooka olabe ki ekyabadde kye baliko okukola ekyo. Weni Katonda watu gwe mwana gwe ate obusungu buvudde wa? Oba ki ekibaddewo? Baswadde nno lwakubeera baliwo babiri. Mwana abadde ayagala kuwalampa abwe ng'awalampa. Mukama Katonda ono kiki ekituguddeko ya Rabbi? Efirimu egenda mu maaso ate nga twagala tumanye ludda gye biggwera. Kaakano bano bakutte oli ne bamukasuka emmanju. Afande eno yafuulayo wakaawe, buli wawulirira ekizibu nga gyayeetikkula. Okuva Katonda ekyo kintu kikyamu, kubanga makana gawo gasaanawo, temuggwa kukyankala. Ate munnange ebitali bijambiya nti omuntu byamusaze atambula awenyera ne kadda ku mirimu gyako. Wasa omuyaye yeepika awozanya kutta omuntu gw'ofwa gw'okutuka. Komaawo. Lindako. Kwagala. Ono yakadda engulu. Gyempiseemu na buli kimu. Owulira amannya ge mutuuma abaana. Bamutuuma kwagala, kati ayagala ne ku ndiga. Kwagala. Ayagala buli kimu. Nyola. Kuga. Bamuyita, bamutuuma kwagala. Sobola okutematema kati ne. Kati nga mugamba va wano. Akubeera naawe wadde n'eddakiika n'emu. Wulira atabuse, ate omuntu alwadde ku nsimbi we muvaako ataama. Bubi. Nze mbadde nteesa. Wulira. Eddakiika z'omala wano ng'onnyonnyola oba ozannyira mu bulamu bwo. Kugambye nkuwadde eddakiika 2. Bwe ziggwako ate onava wano ogenda kuba mufu. Omuntu abadde omuyi ate wawonye. Tobako ky'ombuuza, kugambye. N'ayingira. Musajja abadde afa ate ng'alamuse bubi. Kwata ndawe yazo. Ali siriyasi leero. Kwata afupetizo. Tonkwatako. Kugeza. Wano nandibadde ndeeta jambiya naye ndi muntu mulamu nnyo. Oba nkulaga obusu. Tonkwatako. Nja kutuga. Nja kutuga. Negendereza, I will tuga you. I will tuga, I can tuga you. Tonzanyisa. Lwaki ombonyabonya omalako emirembe? Eddakiika 2. Kati nkugambye kwata ebibyo ove wano. Kati ogenda okudda gye baaziika Silver. Kati ng'okyali ku ebyo, Silver wuunazza engulu mayiti emizulunguka. Waliwo ebyakolwa kitaawe mu kwagala okusindika amayembe gabonereze abo abatta Silver. Naye ate Silver tulaba naye azza engulu. Efirimu egenda maaso. Kuva jjo ndowooza nga nkunoonya naye nga sikulaba. Nga nina ebitansanyusiza bulungi. Kiki? Katumwa nze nkubuulireko mukwano, ebibyo mbivuddemu. Ekisooka wannimba nti toli mufumbo, tolina mukazi ngendo kizuula ng'oli mufumbo. Efirimu egenda maaso. Kaakati Katumwa musajja atu ebintu byamutabukako naye ayagala abe ng'asetulinga afune omukyala. Nsonga eyatwawula. Ekyamazima Yantamye. Sijja kugamba nti sayina mukyala. Ye Katumwa ye yali bba wa kwagala asooka. Naye kwagala obwenzi bwe bwamusuula ewa Kipaku. Kipaku naye n'alowooza nti alonze. Kumbe aleese obwenzi ewaka ewuwe. Empulira nga nta. Kati nga mugamba mukazi oyo naye namuvaako. Y'ensonga lwaki mbadde njagala ggwe. Maaso nkene gwe gwe njagala. Sa oli mu kunyiga mapeesa ng'ano wali owagira bali abampita simanyi akatulume. Kiri kye ki? Toli katulume okakasa ye gwe onjagala nnyo n'amaanyi. Kati bwe kiba bwe kityo kogudde kunze owonye. Nze ngenda kuwonya ebyo byonna byonna ebizibu by'abakazi bye babadde bakutanya ebizibu by'abakazi. Omanyi abakazi abamu tetubuulirirwa, kati ogenda n'olowooza nti ono bwe mmuvaako nga nfuna amusingako, n'otamanya nti kyolese wabeerayo abaswamye nga bakirinze. Kati kogudde kunze otuuse oli mu kibaafu ky'omu- Efirimu egenda maaso, agenda muwa ekibaafu ky'omukwano. Ako n'ekiro bw'oba ogupimye guli mu 180. Ndabira omukwano. Efirimu egenda maaso. Okolindeko. Kino kikyali kituuzo. Ngenda kukutwala mu nsi y'omukwano. Waggulu mbwengula nga gy'oseeyeeyeza. Wabula omponyiriza. Bannange neeyanzeege. Kyayi, kyayi. Maaso nkene wange munnange. Kati ng'okyali ku ebyo. Silver Amisi Segujja. Firimu yiino. Tugenda maaso. Efirimu yiino, efirimu yiino. Efirimu yiino. Ng'afuna akagaali. Omuzimu gwaddanga mukambwe nga bw'okiwulira. As in the ghost, it is very kambwe. Bamutta, kati azze kuwoolera n'atandika okufaanana nga eyali mukazi we. Omuzimu kye kintu eky'omutaana, gusobola okwefuula buli kyegwagala kyonna. Omukyala n'adda kaboda, bwe guba gwagala okuteega gutandise okukola olunoonya sinzigu, bagiyita eddogo ly'abakonjo, kyekitundu ekyokubiri. Kati gwefuula mukyala kubanga Baluku era agezezzaako okukola embeera abantu abamutta babe nga babonerezebwa, naye kitaawe n'akola ensobi. Kati omuzimu gwe gwerumbidde nga gukyusakyusa endabika. Tunuulira firimu, tunuulira firimu egenda maaso ng'ayimirira ku bbala. Abo abakazi be musanga mu bupanda basookera ku kipaku. Yeebale nnyabo. Kale ŋŋendako eri mu kiteezi nti ziba ssatu, ninamu ebbiri, ssatu, nti kale kantuule. Weegendezanga nnyo omuntu atakayana ku byansasula. Kipaku ng'akwata muntu amutwala, tetumanyi oba akimanyi kyaweesa emiggo. Agenda mu kiteezi nga baweta eno mu kiteezi, obudde gye bukwatira obw'emisana ne mubanga obw'ekiro ku 6 gye bamututte. Amanyi atwala musaabaze kuba kyanoonya kwe kulabika nti afuna ekinaagulira magala eddiba. Awo aviirako omuntu wakubira enduulu ne wabulwawo awule. Ogenda okwetegereza jangu baasi. Odduka oddu gumulemeseza piki agirese, epikipiki agirese, pikipiki. Omuzimu mukambwe. Obadde okimanyi nti Kipaku mu myaka gye yali mudusi, n'asooka ajjayo ekitone buto, akomezaawo ekitone. Kipaku Mwogeza Joseph wuuyo. Sweke muganda wange, twafudde dda, kyakutedde omuliro. Ekintu tuwedde kino, simanyi bwe nkyogera. Lumbi ekyalo, mbuzi omukazi ngenza okutwala omukazi, maama, ngenza okwetegereza omukazi ng'abadde ki, omukazi nga mwetegereza omukazi ng'abadde ki, omukazi ntutte mukazi okusasula abaddemu abaddemu ki, sirina bwe nkyogera. Era simanyi bwe nkyogera, naye nga ye musajja gwe twawalula. Kendeeze. Naye nagamba ove kubitamiiza, komawo ewa Allah, saba Katonda kati akubonereza. Kyoba olaba bwafa ago mabanja, sasula amabanja go, lino si bbanja. Nkubuulidde. Mwana ono namugamba kale waba anywedde ku njaga akome ku bikoola, kyekimulumbisa emirandira. Soka olindeko. Yogera ebituufu. Baluku, Baluku, Baluku ali eno, jembe lizitowanga nsawo yakase bali Kafero Jamada. Baluku nasindika iyo eddogo lya maama, abalala bagiise enjaga, abamu bagiise enjaga, abalala bagiise. Firimu egenda maaso, firimu egenda maaso. Ono yuno aba ali awo. Otambule ogende. Amulumbye. Wano we bakuzaala, gende wammwe. Amulumbye, amugoba buto. Nti oyagala nkomeo. Mulamu nyambuka. Nerinda kukankubuza, wajja kutufiirako wano. Wano wange ne bba wange. Weyogera ekintu ekyo kintabula. Amulumbye. Wange ne bba wange, bba waliwo. Bino ebintu byange, ate tekera okwogera ebigambo ebyo mu maali yange. Bino ebintu byange, tambula okole ki? Kale sirina gyendaga. Ekikutaasa kiri ekintu eki. Sikia. Tugende mu kisenge. Onjawule ofumbe. Mu kisenge. Wadde kimutaliiyo, tugende mukulage, tugende mu Toninnya, oninnya. Linda ku byakulekaana kati toyagala kuva wa. Naye mulamu ki tomanya woko mulamu, negendereza. Owa. Negendereza. Linda ku, toyagala kuva wano. Yenna aswakidde, alinga nswera, ayayanira ebintu byatakolerera. Bintu byewakola, ebiki byewakola. Naye bannange ab'ebika baagala ebyobwereere. Baaba tugende mu kisenge. Ku bibiri yingira ekisenge oba ofuluma enju. Mulamu nvaako. Mulamu nja kuba gwe. Abantu nga batabuka ate ku nkulungo. Olina n'amaanyi Kale mu nju ya. Tugambe Ate osanze mu nja kukuba. Ngenda kwettira. Mpulira. N'omusota gwekyanga naye omuggo gugutta gumu ogwo. Gumu. Ku luno tegeka esatu. Tegeka esatu. Ono omukazi si mwangu. Ono omukazi si mwangu. Ogenda kugisulamu leero. Nja gisulamu era olina okukimanya nti naye gwogenda ogifuluma. Munange obunakunkunya buno obujja buzuŋŋana. Ono yakaaye. Kaakati nini ono omukazi aleka ayagala kunnemesa. Naye abasajja oba babaaki Yesu oli nnamwandu. Naye amukutte bubi. Si wakuva wakati munyambe ekintu kimu. Mujje Ebiseera ebisinga ekyamaanyi tekikola. Kati saba mukutte n'amataayi. Alina baakubira essimu bajje bamugirewo ekyeneena. Ha. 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 Baasi. Silver n'amulumba oyagala ki? Wano gwe wakolawo. Wano gwe. Silver! Silver vaako! Silver ndeka! Silver ba! Silver. Silver. Kwagala bya bwereere. Abadde ayagala bya bwereere. Njagala olabe. Efirimu. Laba ettabbu. Namboze. Ebintu bikabuke. Laba ettabbu. Soose kuvuga mukazi. Nagenza okumutuusa ng'afuuse muzimu. Ebiki? Laba ettabbu sitima emugoba. Kuma. Nengenda ne ndeekweka. Kati akomyewo wa Namboze namwandu. Naawe ate. Ndeka naawe. Ettaala ya sitima. Ensimbu ya ettaala ennene eya sitima yenkana nga 1200. Ekugoba lyo ettaala egoba omuntu. Ettaala erina amagulu agagoba omuntu. Simanyi oliko ekikyamu. Namwandu yakiraba ng'ono alabika alina ekimuwujja. Musajja gwe nagamba ddala lekera oloota emisana. Bano bazukusedde bali mukola mirimu gw'oloota mbu ettaala engoba ettaala engoba lyo ettaala egoba omuntu. Laba bw'atunula. Ekikyamu ku mutwe. Oba si ekyo obulwadde bukuggyemu. Naye nze wandibadde ongamba ne kunoonyeza eddagala osinga okujja n'okwerogojjanya simanyanga omuzimu simanyanga biki ettaala ebigambo byonna byogera tebijja. Ali ku Wolan. Muniga amugamba ali ku Wolan. Olodon Wolan. Bas. Wey! Namboze Namboze yagulabako. Yagulabako. N'akomawo. Akomyewo. Jjukira omukazi yamugoba. Kwagala yamugoba. Kisumuluzo. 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 Kibadde ki? Kisumuluzo kibadde ki? Naggulawo akajiini ke kamugi. Ogenda okugulawo ennyumba omusajja ali munda. Kati laba ekikumi. Laba ekikumi. Omusajja ayambuka olusozi alinga alukirira. Laba ekikumi. Allo! Egenda maaso. Kaakatuddako ewa afande. Wangi? Kwagala. Kati afande. Kiki ate? Okipaku. Anti kipaku yangobye. Kati ne nnoonya aw'okudda ne ŋŋaaka nzije ewuwo. Kangende ewa afande wange nfu. Munnange, engeri gy'oli ndi oli musajja w'amaanyi emmundu ozikubisa buvunaanyizibwa. Kipaku gamba alina ky'alina. Talina waaka n'aka n'akamu. Ono omukazi avuluga abawaaka banne abasajja mwetereeze. Emu. Ajja bagendera mu nfako. Waka. Y'okusanga omuntu ng'omanyi osanze muntu kumbe ogwe mu bizibu. Gwe ng'ogenda wani? Kali nga mugandinze nga nze ngenda okuwasa. Nange gavumenti. Olaba nange ennyumba gye nsulamu gavumenti yegisasula. Omuntu omu basasulira muntu omu ate nnyongereko omulala oyagala kunsuza njala. Akawunga buli lunaku bambala omuntu omu ndya kwota. Nda kusanyuka olwo. Banne mbadde mmanyi okujjako wano essanyu jjereere. Jjereere bwa. Ononsuubiza. Waŋŋamba ojja kunjagala. Buli kimu n'oŋŋamba ogenda kundabirira. Omukazi ayanguwa okwendebwako ng'alina amukulabirirako. Naye bamuba bamugobye ate kifuuka ekizibu. Kati wano nze nkunaabye noonya banno nze ndeka. Abakazi nfe abasajja tubaagala ng'olina w'obeera. Avudde wa bbaawo, bibyo ebyange naawe bikomye wano, sikumanyi. Kansubire wano waliwo essomo ku mukazi afuna gw'oyagala ne weetiribuusa. Oluyi. Nvaako, sirina love yo. Yakuba ebinnyo, tambula ove wano. Ompulidde? Abakazi mukiyige, omusajja kale obwenzi bubaawo, yesu, naye ebyokwemalamu owekyangire ku bbaawo, omuyaaya ajja kukulagalo. Oli ali ku bajeti ya gavumenti, kawunga buli lunaku kwota, ate weeyongereko oleete bizibu ebyakwagala byonoonese. Oba nali nnoonya ki mu kwagala? Kyovula aliwo amannya ge babatuuma, naye nga alikutuumya alina kye yeetikudde akitadde ku ggwe. Kale nojja obona n'emigugu egitali gigyo. Bakutuuma kwagala, owoza kyana kyekikwagala kirina love, kumbe buli ajja kimukwatibwa ekisa. Kati akaaba ki? Okulwana asaako ennyombe ezitatadde. Lwaki? Ani ngenda kwagala ani? Ani gwe kwagala? Ekigala ebyo byosanga. Kale n'ogenda okudda eno. Balamu bafiiriddwa ensi. Ono yadduka ekibuga. Muganda yenkuka enavaayo dda. Ali wano ayiiya buyiiya, kyatandikirako kirala. Ayo ng'afunye ekirwadde ebizibu biyitirivu nnyo. Navaayo nga nfunye ebizibu ekituufu, nenzukira mu kyalo ewaffe. Kati ntuuka ewaffe mu kyalo, ekirwadde ne kigenda kingwira. Ne kingwira, ne nduzinga ne memory, nemba nga sikyategeera kiri ku nsi. Amaze ebbanga, naye mu nnaku nga 3 2 nenzira engulu. Mukama yanyamba nenzira engulu, naye kaakati ngezaako okukubira Kipaku, Katumwa, ne Nambooze. Obuzibu obuliwo bwe nasanga, mbakubira amasimu tebagakwata, olumu tegabeerako. Omuntu abeera mu nnaku ye n'agiwulira, omuntu neefuuka history. Teriiko. Abanga asoma ekiraamo, naye abantu tebayiga nti abantu baliwo okuyamba oba bakakuyambako banga tolina kizibu, ate naye wobeera nakyo oba ensi yakuba sama. Obagambe nti ndi mu kyalo. Osanga bamwogerako nti agundi yadda dda mu kyalo, oli yadda mu kyalo. Ndabeko. Ayagala banne bajje bamukole ki? Egenda mu maaso. Oli ali mu kyalo ennaku enyiga takyalina wadde 100. Kaakati mala okujjoba alakajja wagirese etokota. Efirimu egenda mu maaso. Ha, ha, ha. Baani abaawalula ennyo? Baani aba omuzimu gwamuwa kasimayiro? Omuzimu okuwa kasimayiro, tolaba nti piki ajagala agirese, agirese piki gwe mulimu. Wano munnange tonkyawa bwotyo, komawo. Simanyi otegedde, abakazi yaguwa ensimbu n'ayiwa endusu, love nekende. Gwe mu butuufu weerabidde nti gwe wangoba n'onsenza luti. Wulira. Nedda Kipaku, naawe labayo embeera yali mbi. Naye n'amannya nago ge batuuma abantu nga yegwe Kipaku, buli kimu toyinza butapakuka. Katono fiira wano, nze sifunanko omusajja gwe njagalanga. Njagala olabe. Nenkyogera nga sirimba, Kipaku. Ah, osinga ne ku mugenzi. Nekitandika omumuwaana. Ate ekyo kati kyogamba nti alimbiro ga buli Oyini kyogamba nti ndi wa tabu okusinga ku mugenzi. Zimwagalayi nti bwembeera obulungi. Olaba bwe mba omulamu, love ebaawo. Kati luli nali mulwadde nga senkana mugenzi. Kityo awo oba onkutte. Ekyo nabayo wakikwata bubi. Zimugayabu. Naye kirabika ono obulwadde bwamuluma, yasigalamu akategeera. Nze sifunanko omusajja gwe njagalanga gwe, Kipaku, nkwagala. Wulira esudi eryo peesa. Osingira ddala omugenzi. Ah, kale ngamba singa gwe wasookanga omugenzi. Lwaki tagamba muga Katonda n'akoma ku a? Ebyomuzimu gwawedde. Oli agamba amazima gennyini, okulayira a ag'obulimba kyaba ategeeza nkwagala, amazima a ag'obulimba. Ndeka nvaako. Nvaako wengwa ensimbu n'onsuula. Funa. Funa bano naawe kiipa. Kipankululo, ekipankululo kiganye. Maama nolo. Efirimu egenda maaso. Ate kiki? Kati ono nga gyembeera aginyonnyolemu nazaala we. Ate ebizibu byakuzzeemu. Mulamu Kyagulanyi kyekizibu. Omanyi nti Mulamu Kyagulanyi ayagala kunkwata majambiya kuntema. Wulira. Kyagulanyi. Mukazi wattu atudde ku kyokya. Aŋŋamba nti no ntambule nzire ewaffe, biri bintu bya Silver yabimukolerera. Era bintu bye mbiveemu ŋŋende ewaffe. Ensonga agirese waani wa mulamu wa waabwe wa bbaawe. Ekyokola kye kikyambuze kati. Bannange maama simanyi kubanga antabukidde, simanyi nawe nyinza kikunyonnyola, simanyi. Jawani nzize sirinnya. Efirimu egenda maaso. Nze mpulira ebizibu binsobedde. Kino kigenda, kino kijja. Kuba kane taata we ali mu nnyumba ali omwo mulwadde. N'ekimuluma sikimanyi. Kuga kati ebizibu byaffe byafuuka namulandanga gana. Efirimu egenda maaso. Ennaku ezo twafuna ekimbe kyatukuba tetukitegeera, kijja ne kikubanga kamunguluze n'owu okumesa wannamba nga tumanyi nakiri ku nsi. Sikitegeera, si kyebikiro. Naye kati omanyi kye mbadde ndaba, tolugenda kuddayo. Mbadde njagala osooka ogumikize taata wo, tusooke tujjanje ku taata waawone. Ye nzire wako oli Kyagulanyi. Ogenda sigala wano. Osigale wano tumale okujanjaba taata waawone, tutuule mu nsonga ezo. Tuyite Kyagulanyi atubuulire ensonga, ebintu bya Silver biyingiramu atya. Silver yamugambako nti ebintu byange obisigalamu. Mukwano, kati nzikirizza okukomawo, tugenda kuddiŋŋana. Naye nga waliwo akakwakulizo, si biri bwe mba ndi bubi ngongobaganya, bwe mba ndi bulungi ng'onsembeza. Kati nga byakubeera mu bulungi ne mu bubi, oba nnyina oba siina, oba ndi mu mbeera ki oba etya, tube nga tuli omuntu okwo. Eyabadde yeekyanga atandise okwetereza. Nze nagamba bukyanga. Omanyi nze nali nkirabye nti gwe osinga abagenzi. Engeri gy'oli nti wali osinze omugenzi, ne ŋŋamba omanyi Katonda alaba ekitali kirungi, omanyi buli ekibaawo oluusi okirabanga ekibi naye aba alina byakuyamba. Kati yajjawo oli omugenzi, kati ate ggwe ojje, aye naye bw'ogenda sikyawenkanya. Okakasa. Wenjagala. Musajja gwe mpulira nkwagala. Ngenda kuwa omutima. Mukwano. Ebiwowoolo. Nkwetaaga nnyo. Era mpulira mu nze munsitame maama. Nulanga emboga eyokeddwa omusana. Ogambye tu. Kweni kiwe kityo. Laavu giwulire. Kweni ompulira. Ndagamba ezigenda afirimu. Kumbe gwagwa mu kafumitu. Azimu kwisa songa yodduka. Tugenda kutusako ekitundu ekyokusatu okumanya ddala gye bigwera. Nagamba ensonga mu Perfect Videography wali ku Yamaha Center ku paaka enkadde wamu ne ku Jamada Videography. Abadde amanyiddwa nga Stanley Comrade nga Lubuto Kipaku Mwogeza Joseph. Mwena mwena bagira bina Uganda tubaagala nnyo. Ayi nate akuume. Ensi eritereera, mbuuza eritereera, nga Katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo, bannange eritereera, muneggwamu emitawaana, ng'omutonzi mwamusuula mugenda masabo, nga kale yasindika n'ababaka n'atuwa buli kimu ne kye tunaakola, naye era omuntu, bannange omuntu, eryo ekkubo lye twalivaako dda, buli muntu yeekolera ky'ayagala, mateeka gatwalibwa mu ngalo, bwenzi buno bubbi butemu, eyo y'ensi kati. Ensi eritereera, mbuuza eritereera, nga Katonda mwamuvaako dda mwadda mu ddogo.